Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtu agaloba buuzaako mukiramusa ekisingayo ate mu nsi yonna katusubire gye musinza okwanga mutulaba musiibye bulungi nyo twebaza ya Allah omutonzi olw'okutukuuma n'okutubeezaawo n'okulaba nga tatussa ku lunaku luno ate okulaba tuze nga tusinkana mu maaso gammwe ate omulundi ogwokubiri mu wiiki. Olunaku olwokubiri luno naddala wakati mu wiiki wano tugenda kuba nnyo tufunya nnyo ensonga za laavu nze ne Sheikh Udaba nga tugezaako okubako ttooki mu biki ebireeta laavu, biki ebikendeeza laavu, family zitambula zitya naddala in conjunction mu ddiini yaffe ey'Obuyisiraamu. Kyovula nekenekanye bwe nti obaka amaze obbuntuusaako era njagala omwebaza ennyo n'omusiimira ddala muno omusajja wa kigambo kye asuubiza n'atuukiriza. So embeera mu Uganda yakinnyika ggobe ekyagenda mu maaso n'okulaba muno tulumizibwa n'okukungubagira munnaffe Isma All Access gwe twali tukwasaganya omulimu guno yambadde mulaba nnyo wano ku mukutu gwaffe nga twogera naye nga tugezaako kuba ttooki mu bintu ebyenjawulo. Twagala okwongera okutuusa okusaasira kwaffe eri famire ya taata abako ab'enganda n'ab'emikwano ejja Isma All Access yatuvudde ku maaso ku lunaku olw'omukaaga wiiki awo ewedde mu ddiini yaffe Musiraamu tugamba muno inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwatyo ate Munyazi Mungu bwe yamututuddeko naye nga twagala okukubira ate omulanga tukikwatako mubeere nga ate munoonyereza nesekunoonyereza yenna tutuuke ku nsonga z'okulaba muno oyo yenna yamutuusizaako obuzibu buno gamuleeta awozesebwe ng'omukulembeze w'eggwanga bwe yagambye aveeyo awozesebwe tetuyinza okugamba. Twongera okusaasira abadde ab'oku lusegere ennyo gyali twongera obbasaasira nange nze kennyini kamwendi n'obbagumya n'obbagamba buli kimu kijja kubeera nga kisereera. Twongere kwekwasa Allah yasinga byonna yasinga okumanya yatuwa ate era yatuggyako. N'olw'ensonga eyo tugenda okuba nga tutandika olunaku olwaleero Sheikh Udaba nkwaniriza nnyo. Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah ala kulli hali. Tubaza Allah subhanahu wa ta'ala okubeera nga atuwadde obulamu. Amiina. Omumanyi omu bwe ngamba omumanyi mbangamba nti abantu abasooka mu nsi waliwo abantu abayitibwa ba Udaba abasooka mu nsi eno naye ng'ensi bagitegeera. Adibu yagamba nti thalathatun ebintu bisatu ebireeta olutalo mu bulamu buno obw'ensi au asbaabu thalathatul hurub ebisengezo eto luki yagamba ensonga esooka almara'atun omukyala oba laavu evako ekitiibwa buki obuzibu obunene ennyo. Tobola nti oyinza okubeerawo n'ogenda okigayaalirira naye ng'ate ekintu ekyo ekya laavu kizitowa nnyo ku sayidi y'omukyala ne ku sayidi y'omwami. N'agamba ensonga endala ereeta olutalo asulutani obukulembeze amaanyi power. Oyinza okirabanga ekyokusaaga naye ensonga lwaki olutalo olwaleero bakyalwana mu Ukraine ne Russia maanyi sulutani. So ekintu ekinonyonzo ensonga ezivaako olutalo ziri ensonga mmeka? Tutugambe ekiyitibwa almara'atun omukyala ekisooka obwagazi. Nowulira nti gundi yakwanye muka gundi olutalo otandikiraawo ate okusitoopinga wabeerawo ebintu ebyonooneka. So kakati bw'owuliranga olutalo mu bintu bino ebisatu togezangako obizanyisa. N'agamba thaniyan ekyokubiri ekireeta olutalo asulutani amaanyi oba obuyinza obukulembeze. Ensonga eyo girabanga entono ennyo naye bw'obanga ukoze research n'okola bayani mu kugaziya kw'ekyo ensonga nkulu nnyo. Ensonga ey'okusatu kyeta olutalo emmaali sente ebyobugagga bireeta ekiyitibwa era yagamba nti ashabul hurubu thalatha ensonga ezivaako olutalo mu nsi muno ziri ensonga mmeka? Naye ng'obulabanga obusongasonga obutonotono bw'osobola okuyisaamu amaaso naye obunobukoze research ogenda okulaba nti byatandikanga olusaaga talo lwa Ukraine ne Russia nolabanga olukola ki oyinza okulaba nga oli agamba gundi va ku mukyala wange nolabanga ebyokukola ki ebyokusaaga bangi babayidde asidi ofuna bulungi bangi babateezere babakuba ofuna bulungi. So bintu bingi nnyo almaali emmaali oba ttaka
kubanga tukwala ettaka maali buli kyabugagga kyonna kivaako ekiyitibwa olutalo olunene nnyo. So tubakubiriza nti ebintu ebyo bisatu bye tusoose nga introduction temugezangako bikola ki obizanyirako. Yagamba gundi va mukagundi okumanya nti ekigambo mukazi kyagenda wala nnyo obw'omusajja omuntu asobola okugulirira ne bakutta ne bakutuusako obuvune. Ofuna bulungi lwa mukyala lwa musajja. Ofuna bulungi olaba olwaleero omusajja asobola okubeera nga alina mukyala we namba emu nabeera nga ate afunye omukyala namba mmeka namba bbiri nalyoka aleeta tabbu namba aleta tabbu. Ofuna bulungi naye bunagamba tulina okukola research yonna okulaba ani annyingiridde mu mwami wange nakiteekamu neki n'obwongo n'obudde. So tubakubiriza nti ensonga ezivaako olutalo zensonga ez'essatu: omukyala, emmaali na sultani n'ekiyitibwa obukole ne power. Olunaku leero wenjagala tutandikire tugenda tutandikaniza n'ensonga yaddala esooka ey'omukyala, omukwano, famire, omanyi byonna byekwasiza wamu kisaaganda. Era naleero tuyingire mu puroguramu yaffe olunaku olwaleero nga twogera ku nsonga z'omukwano. Biki ebireeta omukwano, biki ebigumalawo? Ndowooza tutandike n'abafumbo tukive eno gye kiviira ddala. Kakati tusooke ndowooza tugende tusobola okukiwa omulamwa mu lulimi Oluwarabu, al umuru allati tarfau lhubbu au wataziduhu, ensonga ezireeta omukwano wakati w'abaagalana oba wakati w'abafumbo. Kubanga olwaleero osobola okukiraba nti ojja kusanga omukyala nga yafumbirwa omwami we, ojja kusanga omwami nga yawasa omuki naye nga wano mu ntandikwa laavu yaliwo nga mpitirivu, naye gye bagenda bawangaala both sides omwami n'omuki au bayina zawujaini wakati w'abafumbo bameka ababiri, bakulaba ng'ate oli yalinga eyabivaako ojja n'okukola research nti oluusi n'abantu twali badde tetunywa n'amadagala gano simanyi manyi ga kiki ga kisajja manyi ga kikyala, naye nga just ensonga oluusi ze tuvaako ez'obufumbo ze zituleetera oluusi omuntu okwagala okubeera nga asobola okunoonya eddagala ery'amaanyi ge. Teeka njagala okubemu amagezi ddala abatulaba essaawa zino. Ekintu kino bw'oba okitunuulidde ddagala kiryonya lyogamba nti nno maanyi ga kiki omukyala yennyini Katonda bwe yakutondera yalimu ekiyitibwa amaanyi. Katonda ge yamuteekamu omukyala yennyini yalina amaanyi, amasannyalaze Katonda ge yateeka mu mukyala agaleetera ggwe omusajja okubeera nga osobola okubeera nga oba obusimu bwo okutandika okubeera nga busobola okuvaayo. Ofuna bulungi? Kyova olaba omuntu yenna agamba nti njagala maanyi ga kisajja simanyi maanyi ga kiki, tafakkaru, omuntu yalibadde afaayo nnyo okulowooza n'okuteeka mu bwongo bwe okufuna omukyala gwe yali yeetaaga mu bulamu bwe oba okufuna omusajja gwe yali akola ki kwegamba olaavu eno yeetagisamu ebirooto. Laavu yeetagisamu ebiki n'oloota nga singa Allah amampadde ku mukyala eyakula bw'ati oba omusajja eyakola ki eyakula bw'ati, ekyo kyokka kisobola okumalira abantu mu nsi ne batabaako bye banoonya. Kubanga kati gwe njagala okubamu akafaananyi ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala bwe yali ayogera ku kigambo laavu mu Qur'an yakyogerako. Allah yagamba a'uuzu billahi minash shaitaani rrajim, yagamba nti zuyyina linnaasi luhubbu shahawati minan nisa. Mazima Allah yatuteekamu ekiyitibwa kugamba laavu eno omuntu azaalibwa nayo ng'ekirungo ekyo kijja kikula buli wookula nayo kikola ki kikula. Kitegeeza nti alese zuyinna linnaasi bimaana zuyina linnaasi alese abantu bonna. Agambye oba oli musiraamu otegedde okuba nga laavu ogiyina, oba oli mukatuliki laavu olina okuba nga okikola ki, oba oli muprotestante otegedde okuba nga olina ki ayise ennaasi. Agambye nti bannange zuyina linnaasi, buli muntu yenna Allah yamuteekamu ekirungo ekyaki ng'ekirungo ekyo kijja hubbu shahawatin. Omuntu otegedde ekigambo hubbu ye laavu,
oteekeddwa okubeera nga hubbu oyagala ekitonde ekiyitibwa ekikyala kasita oba nga oli muki kati ashahawaati obwagazi buno omuntu Allah subhanahu wa ta'ala bwe muntu yenna era atuka ekiseera n'abeera nga obwagazi obwo ateekeddwa okuba nga ali nabwo ofuna bulungi akaseera akatuufu era kyova olaba nga tunaba kutuuka ku biri bintu al umuru allati tarfa'u al hubbu wa tazidu ensonga eziwangaza obuki obufumbo bwa muki omukwano nga tugezaako okusooka obbawaako gundi obwo bategere ensonga introduction nti laavu eno buli muntu alina ekiyitibwa kimiya wa ifrazati kimiya kyekigero ekyamasannyalaze katonda kyeyatuteeka mugundi mu mubiri gwaffe buli muntu akiina kabe mukazi kabe musajja amanya agange gennina ffe bakafulu mu kkuba ebifaananyi n'okukola vidiyo olina wedding birthday party kukyala nika baby shower photoshoot oba music shot na buli kimu kyonna ky'oyagala ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo ate nno mwana wattu kusintiiza omuntu wa bulijjo tusange bannankulabe ku bitaala ku prime tower level 3 room D04 okumanya ebisingawo tukubire ku nnamba zino noti 7 noti 2 emu noti 4 emu 25 oba noti 755 3 7 oba noti 7 noti 23 nnya noti 5 King Montage Photo Studio ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi ate nno mwana wattu kusintiiza omuntu wa bulijjo ag'ekisajja gaba gange udaba tegajja kenkanankana n'agago ofuna bulungi buli muntu alina ekiyitibwa ki ekipimo ekyo ekyalaavu waliwo kyova olaba kyandibadde kirungi nnyo Allah akbar Allah atusaasire tebintu byalaavu bino abantu abasinga twagwamu bigwe etulawo bikola ki so kimiyati ifrazati ge masannyalaze omusajja nga alengedde ekitonde ekiyitibwa ekikyala omubiri gwonna ne gutandika okukola ki kazi balina amaanyi shehe ekitonde ekikazi ofuna bulungi kyova olaba nti ye bw'okwata mu mitabokisi ye bwoti mitabokisi oba ogitegeera bw'okwata mu mitabokisi y'omukyala we pa n'oba nga bakutenda ng'olina imaani efaanana etya tosobola kusigala kyekimu ng'omusajja kitegeeza nti katonda amasannyalaze gano ge yateeka mu mukyala n'amasannyalaze kimiyatu wa ifrazati ge yateeka mu kitonde kiki ekisajja kati awo otandikira ddala okupima gwe kennyini opima nomanya kubanga omuntu asobola okukubira essimu omukyala kyova nti wandibaddewo nga tonnaba kugwira muntu wandibaddewo communication omuntu ono okusooka nga mucommunicatinga nga mwogera oba nga mutulako somewhere ddala omubiri gw'omusajja ono bw'aba anyumya n'omukyalo oyo wabeerawo ebikyankalana munda oba nedda omukyalo oyo bw'aba anyumya n'omwami gwawulira nti gwe yeetaga mu bulamu bwe omukyala alina kyakyukako ekibuuzo ekikulu nnyo ng'okimanyi osobola okubeera awo oba n'osinkana omukyala oba n'osinkana omwami naye nga tolina kyokyuseeko wadde nga tolina kyokoze kyokyuseeko so kati kyandibadde kirungi nnyo omuntu okutegeera mu butuufu laavu yange ngenda kugiwaani laavu kubanga baali banyonya ekigambo hubbu laavu bagamba nti ekigambo alhubbu laavu kalimaati kaba kagambo naye nga akagambo ako min arbaatu lhulufu ljahiya akagambo ako kalina ennyukuta ezi nnya mu luzungu nnya mu luwarabu era nyukuta mmeka naye akagambo ako tatagayaru hayatuka subhana mali kudusi kakyusa laifu y'omuntu nabeera nga omuntu takyategeera n'abulako okubeera nga ayagala kugwa ddalu akagambo laavu era kyova olaba lisaaki onoba okoze bath
nti alhayatun bidunul hubbu obulamu bwaffe abantu ffenna bwe tutambula ng'oli talina kintu laavu talina mukyala talina mwami wateekeddwa okubeera nga waliwo question mark etali emu tulina oziteekawo nga zirina 6 nkiddamu alhayatun life yaffe Allah engeri gyatumanyi life eno Allah yagituwa nga omuntu obulamu bw'okutereera mu nsi muno okubeera nga buli kimu kyonna kira okutambulira maridadi saana oteekeddwa okubeera nga ofuna omuntu akwagala oteekeddwa okubeera nga oyinayo omuntu either akukwanako eyali akugambyeko oba omuntu agezaako okubeera nga alina obugambo obufumita munda ng'abugamba ggwe either omwami oba omuki kubanga kino ekyalaavu kya butonde tolina ogenda kukikola ki kukyewala tekuliko mwavu tekuliko mugagga tekuliko mulema tekuliko muzibe w'amaaso tekuliko kathiru kiri kya butonde so alhayatun biduni lhubbu life yonna omuntu gyawangalira bulamu n'obwensi nga life eyo teriimu kwagala nosanga omuntu ng'ennyumba gisulamu bwomu nosanga omuntu nga ali awangalira mu life etategerekeka nkiddamu wateekeddwa okubeera nga waliwo question ki maaka lwaki yagamba nti alinganga aljismi omubiri bila qalbi alinganga omubiri ogutali mu mutima anti kakati kiba kitegeeza exactly abamufu aha n'agamba nti addumu min al aini abantu balina amaziga bakaaba walaavu walalamu fi qalbi wangi naye nga agamba nti addumu min al aini abantu abasinga mu nsi muno amaziga gali mu maaso naye walalamu fi qalbi naye nga obulumi buli ku mutima osobola okusanga omuntu nga buli kimu kyonna akirina emmotoka agirina amaka galina nga kyomanyi nti kyekyo Allah akimuwadde naye nga teri muntu amwagala nagamba nze nabaaki kiruma bangi benkirabyeko nga balumizibwa nga buli kimu akirina ala amugonnomoddeko olaba muntu kukogga nogamba mama gundi Amina obadde otya Mustafa obadde otya naye nga omusajja yamuterawo ennyumba nga baka buli kimu kyonna yakimuwa n'ebyapa by'ennyumba n'ateekamu n'emmotoka n'agimuwa yeevuga naye nga waliwo ekibanja laavu sekawugamba nkwagadde abantu oyinga gyebanyonyolamu nange gyenjigiramu osobola kubeera mu bulamu bwansi na buli kintu kyonna nga tolina laavu kino ekintu kyabulamu kino ekintu kyabulamu ng'olaba okutuuka okugamba nabbi yagamba nti alhubbu hakikiya laavu eyannamaddala laavu yaki eyannamaddala yagamba nti alhubbu lhakikiya ye laavu nga alladhi yughamiru alqulubu kwe kubeera nga ekubuutikira nekuzingako wenna namukwano gwa akayimba n'agamba bumbunyeebunye nebeera nga alladhi yughamiru alqulubu bimaana yughamiru alqulubu waliwo wootuuka n'oyagala omuntu n'oyagala omusajja nga mu butuufu n'oyagala omukyala n'olaba nga tolina bira byonna by'olaba okugjako ye awo nno kandeteyo era nga bw'ogambye bwe bali banyonyola ekigambo laavu ba udaba abantu abakugu yagamba nti alhubbu definition yaki ya laavu yagamba nti alhubbu huwa aljunun laavu ddalu kika kya ddalu tulina ebika by'eddalu biki bingi naye yagamba alhubbu laavu huwa aljunun wahid maaqul fi dunia ekintu ekyasinze ennyo mu nsi muno eddalu erikyasinze mu nsi muno
abantu ne basinga ennyo okugwa ye love bali gwa bugwi oba bali gwa mbu kaakati awo wennyininyini lwaki ŋŋamba nti alhubbu junun lwaki ŋŋamba nti love dalu ekyagendererwa mu ekyo omuntu bw'atuuka mu kiseera kya laavu atuuka nga n'obwongo tebukyategeera nga nesendera sawa zibala yagamba nti ashahawaati obwagazi bwe buyitirira ennyo omuntu nayagala ennyo omuntu laavu neeyitirira nesukka n'erinnya yagamba nti tuzidu al akili laavu esangula amagezi g'omuntu ekitegeeza laavu yakwegendereza oyogedde ensonga nkulu nnyo laavu oteekeddwa okubeera nga oyogedde kantemeteme kantemeteme yagamba nti ashahawaati obwagazi bulimu emiteeko katonda yaddira atema yagamba nti yaddira bamalayika n'abawa amagezi ba angels n'abamma obwagazi naddira ebisolo byonna ebiri mu nsi katonda n'abiwa obwagazi ate n'abimma amagezi tegerekeka kakati naddira ffe abantu n'atuwa ebintu ebi ekiri kyoyogedde naddira ffe abantu n'atuwa al akil amagezi wa shahawaati n'atuwa n'obwagazi era ffe ebitonde bye kati kitegeeza ki lwaki kati bw'oba oyagala kyeki kyogambye bw'oba oyagala yagala nga weegendereze nga oyagala omuntu agenda okuyingira mu bulamu bwo kubanga alhubbu laavu eno okwagala omuntu tadhihiya sacrifice kwewaayo okunene gwogenda okwewaayo omutegeera omutegeera kitegeeza nti olina okwegendereza allah kwadde amagezi yagala g'oyagala obeere nga genda mpola natuka topapa nagamba nti albadan omubiri guno ogulaba oyinza okuguyita albadan omuki au aljisimi oba omuki era omubiri oyinza okuyita albadan mubiri oba aljisimi warabu manyi luyina ebigambo bingi so kati gwandaba ate kambagambe kano katuuka abategeera oluwarabu omanyi likulli mawduu buli topic gyensomesa wano likulli mawduu buli topic gyensomesa likulli mawduu alabiyatuhu buli topic erina oluwarabu lwayo abasinga jagamba tulimbye akisomesa mu so exactly kati kyekugamba nti likulli mawduu buli topic gyensomesa udaba erina arabiyatuhu erina oluwarabu lwayo olugyogerako kati oluwarabu lwendimu lwakiravulaavu nagamba nti aljisimi omubiri walbadani guno omubiri tahtaju tahamu omubiri gwetaaga emmere gwetaaga ebyokunywa okubeerawo ama alqalbu naye omutima allah gwe yatuwa n'aguteekamu n'omubiri gwaffe alqalbu tahtaju shahawaati omutima gwetaaga laavu gwongo omutima tegwetaaga mmere gwetaaga laavu idha stakama alhubbu singa abantu bonna tufuna abantu abatwagalira ddala liyo laavu yennyini ensi singa etereera singa tetulina ntalo kaakati omuntu ng'ayina omukyala omuntu ng'ayina omwami ebikolwa omuntu yali badde ayagala okukola omuntu munne omukyala asobola okubeera ng'akola ki ng'abikola kino kibadde ogenda okukola bebi wange kireke tokikola kiveeko kyesonyiwe ate munene omuwuliriza tebagamba nti iza stakama alhubbu abandaba nti singa laavu etereera abantu bonna nga balina ababaagala
fakad istahaya wallahi life egenda kutambula bulungi nga temuli mu makoona nga temuli maki n'abantu bayitiriza era kyova olaba abazungu ye akulembeza nnyo ddala are you married n'ogenda ku embassy bakikubuuza bakibuuza nnyo nnyo oli mufumbo bakibuuza nnyo exactly omuntu ng'ayina kugambye love omuntu ng'ayina omuntu ng'akwagala ddala kyeva yagamba nti innama tajidu man tuhibbu Allah bw'akusaasira ng'ofuna omuntu ng'akwagalira ddala marakatu duniya wa ma fiha yensi oba ogimaze watu kyalina kyogibanja seeka laavu enyiriza suhaba laavu enyiriza naye waliyo ffe beekubyekubye ate kati abantu we obuzibu abantu bwe baafuna kubanga jjukira teriyo university esomesa laavu kituufu teriyo teriyo lwaki olwaleero omuntu bw'amala okufuna obwagazi eri munne nate ono mwegombye kiwedde kikoze ki ye nalowooza nti kijja kubeerawo miremiramu ki so nga te abafumbo bano bagenda okubeera babiri beetaagisa okubuulira kiki kye bagendamu ogenda mu ki omukyala gwogera naye oddala omutegedde omwami gwogera naye ddala omutegedde ofuna bulungi awo buli kimu kyonna kigenda kutambula buki kati nga bwogambye nti abamu abasinga kyova olaba yagamba ogenze nonzijukiza tukubyekubye laavu eyo gyolaba ntulanga twagana bivaako yagamba yagamba nti ashabu lghammu allahu akbar aleese ghammu naleetawo oluhuzunu abantu abakyasinza ennaku mu bulamu buno obw'ensi abakyasinza ebizibu aleese ghammu ennaku ey'amaanyi naleeta huzu naleeta ekikwega mu muntu nabeeraawo nga munakuwavu kubanga obunaku obwekwata n'ebizibu gubula asala ofuna bulungi ashabu lghammu abantu abakyasinze okuba n'ebizibu walhuzunu n'ennaku fi duniya mulamu n'obwensi bali basatu webale nnyo mwangi bali abantu basatu abakyasinze okuba n'ebizibu n'ennaku mu bulamu buno bweki bwe tutambuliramu bali aba agambye nti muhibu lfaluku lhabibi omuntu nga oyina oba wayina ku muntu oba mukyala oba mwami nakukyawa ekyogerako abakyawe mu kizimbe tulina bangi wana batulaba bangi nnyo abakyaye nange baali bankyayeko bulumi bwe nayitamu siri bwerabira paka nakati muhibu falikul alhabibi omuntu nga baali bakukyayeeko omuntu oyo musaasiranga nnyo laavu kyekintu ekiteepankirwako ekiteetaagisa kuzanyirako era kyovula fa idha lam tastaidu bilhubbu bwebanga toli mwetegefu mu bintu bya laavu bireke totankuula muntu soko byesonyiwe katupira ne gavumenti eringa eyayisiza nti oli bwagezaako okuzanyira ku muntu nti amwagala n'amutwalira ebiseera bye n'omutima oba bakusiba oba olina byotekeddwa okuwaayo exactly onfuna bulungi so laavu ekosa munda oba wabweru ekukosa munda kubanga jjukira agambye nti alqalbu omutima yala aktharu min al aini omutima gusiima mangu omutima gulaba mangu okusinga amaaso lwaki kakati nti abantu ab'essawa zino gw'obadde okimanyi nti amaaso gano galaba omuntu bwe gamala okumulaba ne gasindika kuki ku mutima omutima ogusinga okukosebwa omutima gwe badde
okimanyi nti kakojo ekyokulabirako oyinza kuba obadde otambula oba walogezeko mu hoteri bano abaana mu hoteri zino ez'ebbeeyi bakuzino zino ezawano simanyi owino biki etuke africana ezo kana ne kaleeta nga kakubyemu wano kakubye sikaati ne kaleeta caayi ne kaleeta chipusi osobola katulira bwoti amaaso ga ne gasindika kuki ku mutima kati kyekati alqalbu omutima gusiima immediately okusinga amaki amaaso olaba awala kano hajati kano gutandika okufumiitiriza omutima gw'obuuzizza ekibuuzo kubanga amaaso gano galaba oluusi gamanyi okulimba yes agafa abasajja ag'abakazi oba ffenna ate ffe tukwana kale gwaba ennaku zo bigenda byakyukakyuka netusooka tugende ku kyeno bamanyi okukwanako nabo umala oyo abakazi bamutawanya okufa naye ate singa abakazi bali batukwana fawairu twalirabye omukazi yakukwanye wagitaata omukazi yakukwanye kiki omusajja tamanyira kukwana ffe bakafulu mu kkuba ebifaananyi n'okukola vidiyo olina wedding birthday party kukyala nika baby shower photoshoot oba music shot na buli kimu kyonna ky'oyagala ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo ate nno mwana wattu kusintiiza omuntu wa bulijjo tusangibwa Nankulabi ku bitaala ku Prime Tower level 3 room D04 okumanya ebisingawo tukubire ku namba zino noti 7 noti 2 emu noti 4 emu 25 oba noti 755 3 731 oba noti 777 noti 23 4 noti 5 King Montage Photo Studio ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi ate nno mwana wattu kusintiiza omuntu wa bulijjo bali bakwanyeko Allahu akbar abakazi abo lwakubalaba nti basirika nga tubakwana yagamba nti almar'atu omukyala tafhamuna rajulu wahidu dakiika omukyala bw'obanga wamukwanye gwe noyoge asobola okutegeera mu dakiika egi ng'ategedde byoyagala nebyozaako nebyogenda omugamba nagamba kati ono either mulina oba ngenda mumukuula olwo abasajja ate tutegeera mu dakiika mmeka ama rajulu la yafhamuna nisa fe abasajja tubawo okutegeera omanyi lwaki tuba n'ebigambo bingi nga wakafuna omukazi laavu yaffe erinnyo fi kalaamu ku lulimi ne twogera noyogera n'ebintu byotaakole jukira notabuka n'ofukumuka ate abasajja mmwe mwali badde manyi tugenda etwefula abagezi naye abakazi abo Allah yabawa hikima yabawa ekiyitibwa amagezi kyogambe nti almar'atu n'omukyala tafhamuna rajulun ategeera okitonde ekiyitibwa ekisajja mu dakiika obalaba omukazi asobola okukukyawa nga totegedde nti akukyaye n'amala emyaka 2 nga yakukyawadda naye nga tonategeera edda abasajja tubeera bize nnyo tuba n'ebitwalira obwongo bingi basajja bannangama abali olina renti olina school fees olina time olina ez'enviiri olina onolowooza ddi ku byokukukyawa tosobola birowoozaako mangu ago ate nze nga Uda baŋŋamba Allah bwakusaasira ng'omukazi yakusiimye laavu esobola okuwangaala omukazi bwakwagala nga akusiimye mu mutima gwo ddala kyo kyova olaba omukazi wabanga ye yakusiima ng'omukyala omwami nogezaako okwagala okukyawa omukyala nga weekyangakyanga muyinza okusibira mu kkomera gwe omusajja musobola okukola ki okusibira mu kkomera bafa ki n'ensi anti ye bw'abazze abazze tebali nga ffe ntoteekayo ebiri
ali tuwefula tuli baki bajuwakali tovalaba nti ye mugenda somewhere noyogera ebigambo tatakallamu kathira noyogera ebigambo biki nga yasiri siringa lawyer bwogende wa lawyer ebigambo byennyini byoyogera byajjamu nagamba ku mawulire following de kati abo ba lawyer abakyala ng'omukwana ng'oyogera ebigambo bingi nnyo nagamba mujja kukomawo n'enkya tova nti almaratu omukyala la tanfiq kalmatu lhubbu tamala googera kagambo nti nkwagala illa bada alamiq amala kukirowoozaako hatta newobanga mumaze naye nemugenda outing nga I love you atudde wano mu motoka ng'ovuga I love you so much okay ye yasirika busirisi nenkya lwaki omukazi waavira ekigambo n'akyatula nti I love you atya ani kati ngezakera okugamba segeza okugamba nti almaratu la tantiqu kalimatu lhubbu omukyala tamala gafulumya kigambo nti nkwagala anti walizo kifulumyanga amanyi gena muweza enviiri ayagaliza airtime ng'akimanyi watakigamba ejazimu anti kati awe kugambidde nti oyo aba akigambye wabeera era question mark oli aba akikugambe illa bada kigambo amiq bimaana al amiq ama akijja wala nnyo munda muli tuguyita munda muli omukyala laavu si nyangu era ebbanga tunamala nga tusomesa tujja kusomesa ku bika bya laavu waliwo bebayita anwau lhubbu ebika byaki omanye laavu omanye ekika kya laavu ky'omukyalawo kyalina omanye ekika kya laavu y'omusajjawo kyalina kyobalaba nti tayimu etuuka ne balema okukwatagana mu maaso eyo bayita anwau lhubbu nga tewamanya laavu gy'oyingiddemu bakitawudaba ofuna bulungi ofuna bulungi tewamanya laavu gyokoze eki kyobalaba otuuka mu maaso omusajja yasinga ennyo omusajja ategeza n'okosebwa n'oggwawo nga tomanyi kikulya tewamanya laavu gy'oyingiddemu kati waliwo nkonako buki okuba nti topika ekyagenda muki tulina alamatun waliwo obusayini kwolabira man indahu lhubbu ani alina laavu yo etopiki namba kubaana abali wano nga bafeekinga mwana asobola okukusekera akaseko n'ogamba ono yagiine era osobola okutegeera nti omuntu ono laavu ddala aneetaaga oba taneetaaga nga waliwo ebakwata obuzibu bwe tulina ebikolwa tetubifaako waliwo al aqwal wal afaal waliwo ebikolwa omuntu byajja kukola ibe omusajja oba omuki naye nga tetukifaako ajja kiringanga onovuga emmotoka olina okulaga indicator ofuna bulungi toba olaba omwami batuka ekiseera ne bamukuula naggwamu natandika okukaaba n'okwejusa nekola nejjusa yabyeko nnyo seeyimu mu mikwano gyange gye mpitira ne gye mpangaalira n'abamu bagabagala kwetta bagakweyimba mu miguwa lwalaavu kati waliwo ekiyitibwa adarajat lhubbu laavu erimu amadaala nti P1 P2 P3 P4 owedde mpe era kituufu amadaala sebo nga ngolo nga mbukandagawa nga bolaba P1 P2 P3 paaka ku university ng'era nkyali mulaavu gwe wayingirira ddala manya kirasi ki gy'olimu olwo nanze sobola kufana laavu bwentyo ate alhubbu dhaluliya laavu tosobola gamba nti nze nabivaako hatta nebabanga waliwo eyakukyawa era by the end era okakkana weetaaga laavu laavu nagivaako Eh. nagibalekera gwe ne bawumalu ne ba abe
nenjibalekera ddala naye ate omuntu wanabanga awuliza betugenda okusomesa ebbanga wano ajagera handika okwezuula nange nja kwezuula waliwo kye tuyita self assessment or self discovery wechekinge what am I nga gwe personally ashakhsiya gwe omuntu atekemu ku luzungu kubanga check up yourself realize who you are exactly what are you whom are you wechekinge lwaki sikutwala tuddayo kutukumya ffe tuyise obuyisi basobola okugitegeera kati tuli ku al umuru allati tarfau lhubu wa taziduhu ensonga ezireeta ki love ensonga esooka ddala attabil an almashail bwewadde okimanyi nti enjogera kikulu nnyo eri omwami n'omukyala oh my god va ku njogera ng'oli muowino ng'osimanyi oyita ngoye simanyi otunda ngoye va ku njogera simanyi oyita takisi enjogera ze mu butale tubiveeko wawa ku mirimu gyaffe ezo boda tuzive attabil almashail yogera enjogera ng'enjogera esobola okusisimula obusimu bw'omukyala wo obumuli munda. You are joking. Bale ndabuuza yeriwe eyo. Naye sigera soka jibuuza kwata mwechali. Ekyeyongerayo. Onsesezza nnyo. Ensengeka y'ebigambo nkulu nnyo. Nga bw'olaba bwenjogera ne lavu weteekeddwa okuba. Sikuleekaana. Nkufuna bulungi. Nkutegeera. Alkalimat aljamilatun tazidi shahawat. Ebigambo ebirungi eri omukyala, ebigambo ebirungi eri omwami, bayina zawujaini wakati abafameka ababiri esitula ewangaaza, esitula obusimu newangaaza obufumbo bwabwe. Ekitegeeza buli mufumbo oba buli muntu ali mulaavu yeetaaga okufuna enjogera gyayogeramu n'omuntu we ey'enjawulo. Njala okubamu akafaanani. Omusajja annyusa essaawa zino addayo awaka eri mukyala we. Omukyala agenda kulukaminga atya omwami we ng'atuuse. Nga nkulu nnyo. Era singa abakyala bano simanyi bamugaseko namba mmeka bekitwa tugende go don't mind about that. Gwe tuukiriza bino. Oba omusajja wasinza namba 2 oba namba 3 gwe kola bino ebisanyusa bbaawo. Bw'onooba obikoze gwandaba essaawa zino attaabira enjogera kikulu nnyo. Bw'okimanyi nti omwami atuuka ekiseera nga yeeralikira okuddayo awaka. Obulalu omukyala agenda ngenda ku lutalo wallahi. Omukyala agenda kubeera nga mboggolera kulikayo vaawa kwa tugende dayo gy'ova you know omuntu akwetamwa. Mu bbanga netali ppanvu omwami addayo awaka omukyala yeeraliikirira akomawo oba atandikira ku kikati motoka agiwulira mugundi ng'epaakinze n'adduka ebiki. So abandaba essaawa zino al umuru allati tarfau lhubu wa taziduhu ojja genda okkakkana okola research nga n'amadagala ge tunywa n'emmwanyi simanyi mirondo nga byabwereere. Anti ngezako kugamba onfuna bulu amanyi sex ava ku bwongo, love eva kuki setinga. Attaabira enjogera kigambo kikulu nnyo. Hatta omwami ne woobanga yannange gwe njagala olwaleero okirabe nti olwaleero buli alina omukyala hatta ne bamama baffe abaatuzaala gy'amanyi ekigambo ekyamutyemula. Era yagamba ayogedde ebigambo n'omwana alina obugambo bwe yaŋŋambye nempulira nga nze natandise kyekimu. Nempulira nga nze natandise kyekimu. Kyobalaba Allah akbar. Topiki eno Allah agituwangaali. Amiina. Ekunyumide? Wana nawe oli mulaavu. Oli mulaavu olinga kugamba ninga gwe nkwana. Wowe no serious. Seriously. Oyiga
Omula bulungi ensengeka y'ebigambo nga bugambo kisheyi oyinza okutuwayo n'ogamba waliwo obugambo bw'ogamba omuntu n'agamba ya era eddoboozi oyinza dikkakkanya otya. So nuburatu sawuti ebigambo by'oyogera eri omwami wo, ebigambo by'oyogera eri mukyalayo nsonga nkulu. Bayagamba nti inal bayan la sihiru, okwogera obwogezi liba ddogo. Kubanga kalimati olina okubeera nga laavu eno wanga wasa mukyalawo n'omuteeka awaka wamukwana wadde omuzaddemu omu abaana bameka, laavu olina kugizza bupya buli kanaku. Olina okubeera nga ofuna ebigambo ebipya gwandaba. Omwana ajja mugamba akagambo ate abaana b'omu kibuga bawumalu bano bakola research. Omwana ajja mugamba kaki akagambo nga tokamugamba nga nako manyi wala kiyitibwa al-mughamala. Mughamala kwe kubeera nga love olina kubeera nga osaaga eri mukyalawo. Yes, creating some fun. Create some fun. Olina kubeera nga osaaga. Love togyetamu kitiibwa. Ofuna bulungi tobyetamu bitabo because although but ofuna bulungi tobireetamu ebyo. Love oteekeddwa okubeera nga love bwe batisa kya love kiba kya love. Oba oli wa woofiisi, oli wa parliamenti, oba oli liddawa, ebyo bikomeeyo. Naye oba okimanyi nti ono omukyala wo gwe wafuna mu bangi tuveemu olunkulu. Love yetagisa al-mughamala, kubeera ng'omuntu osaagasaagako comedy. Sikubeera serious. Naye gamba nti love olina kuba serious. Mami n'akumawo waka n'atula n'atugubala n'asirika bw'ati. Golowooza nti bw'osiri nedda omukyala oyo gw'olaba yeetagisa ebigambo kalimatu jadid, ebigambo nga bipya buli dakiika. Ongambe nkweyoko ku bugambo kankuweeyoko osobola akagambo kano olwaki bayita shama'atul qalbu. Shama'atu mu lulimi lw'Arabu kitegeeza omusubbaawa. Abantu omusubbaawa ogwo bakozesa nnyo ogwaka. Oyinza okasenga n'ogezeko mu woteeri somewhere n'osanga nga bakakolezezza kalinga enzikiza bwe kato nga gwaka. So kati kiba kitegeeza nti shama'atul qalbu, bw'ettaala y'omutima gwange. You are joking. Shama'atul qalbu, bw'ettaala y'omutima gwange. Naye nga okagamba omwami wo oba omukyala wo ng'eddoboozi liri nuburatu sawuti nga kakkamu nga liwoomu nga olisendeekereza osoboka nunako kabisi ojje nga yonna naliseerera buseerezi egwe Allahu akbar. Allah atusasire just love al-aqwal bikolwa wala af'al. Ofuna bulungi kagambo kokka shama'atul qalbu osobola okukamugamba ne kamufumita mu mutima. Love ne yeeyongera emyaka gyali badde bw'obanga badde ayagala kunoba awo kokka kagambo kasobola omukola ki okumusigaza. Katulemu katono nnyo ku bulango katono nnyo babakama baffe wa programu ekute wansi waggulu naye tugenda kuba tukomawo naye nga tuli mu kiravulaavu ne Shekudaba olinaku etutunuulira biki ebyongera omukwano mu bafumbo wamu baagalana na biki ebikukendeeza era tujja kuba tubabuulira oguba gukendedde okola otya. Oyagala omukolo gw'ogwenjawulo gubeere n'ebijjukize mu nnyumba yo? Kankwanjulire ba King Montage Photo Studio. Ffe bakafulu mu kkuba ebifaananyi n'okukola video. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot na buli kimu kyonna ky'oyagala. Ffe tusobola okuwa ebijjukize ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu kusintiiza omuntu wa bulijjo. Tusange Bannankulabye ku Bitaala ku Prime Tower Level 3 Room D04. Okumanya ebisingawo tukubire ku nnamba zino: 0702 104 125 oba 0755 311 731 oba 0777 223 405. King Montage Photo Studio. Ffe tusobola okuwa ebijjukize ebirungi ate nno mwana wattu kusintiiza omuntu wa bulijjo.